Lucas Birungi nga yakulira ebyensimbi mu ddwaliro ly'ekikugu ery'abakazi e Mulago awaliriziddwa okukuba ebirayiro. Kino kiddiridde okuba ng'abadde alabise ng'alimba ababaka abatuula akakiiko akalondola ensaasaanya ya ssente z'omuwi w'omusolo bwe babadde bamubuuza ku bukadde 72 obwasoloozebwa ng'ebbanja mu mwaka gw'ebyensimbi 2021-2022, kyokka nga yagamba nti zino zaali ku ssente eddwaliro lino lye zaakola mu mwaka gw'ebyensimbi 2022-2023 nga ziva mu balwadde. Income earned for the benefit of the accounting officer for us in accounting. Once you have offered the service, even if someone hasn't paid, you have to declare that one as income earned. 72.9, 72,915,344 was the amount recovered out of the outstanding debtors. Is it at the beginning of the year? Is it NTR? Yes, it's part of NTR. Kyokka bw'amaze okukuba ebirayiro ate n'akyusa mu byabadde ayogera ekintu ekyongedde okutabula ababaka. How many times did you insist? It was written. Three times that the committee was wrong and you are right. And when you went on oath, did you change the statement? I did. You did change the statement. After here, report to CID. Ababaka ababadde balabiseeko mu ddwaliro lino okunoonyereza ku biri mu alipoota yasaba abalirizi w'ebitabo bya gavumenti eyakolebwa mu mwaka gw'ebyensimbi 2022-2023. Ababaka bakizudde nti ekyuma ekikozesebwa okujjanjaba obulwadde bw'ensigo oba dialysis machine okuva lwe kyaleetebwa tekikolangako, kw'ossa n'ebyuma oba ebitanda ebya ICU 9 ku 12 ebyagulibwa ebisangiddwa nga tebikola. Yes, of course ababa batakola ventilator buyamba ba baby be buba nga buli busatu bwokka obukola, ekitegeeza abaana ababeetaaga kyovala tulabye omuwendo nga guwerako buli mwezi ku baana abajja wano ne bafa. Nga bamanyi kiruddu nga eddwaliro lye tugendamu omuntu ng'alwadde ensigo. So kitegeeza nti omulwadde ali wano nga mukyala nga yazadde, tumanyi embeera gy'ayinza okubeeramu nga ddala eri so critical. Naye okukugamba nti bamutwala ekiruddu afune dialysis ate balyoke bamukomyewo, tomanya wakati wano n'ekiruddu oba ddala omuntu anaasigaza obulamu. So kitegeeza kyetaaga okukwatibwako ddala n'amaanyi n'omukono ogw'ekyuma. Ebyuma bino biriko ebitundu ebitajjirako ebibiremesa okukola. Tulidde ku accessories ezoogerwako nno, bw'oba ogera ku ICU omuntu awulira ayinza okukitwala nti bw'oba ogera ku monitor nti kantu katono nnyo just kulaba muntu mbeera ki gy'ayimiddemu, ne bw'ota monitoringa tojja kumanya kiki ky'ogenda kukola kutereeza oba kukuuma bulamu bwa muntu ono. Bajeti kintu kikulu nnyo okuba nti tusobola okufuna essente ezimala okulabirira equipment eyo. Kale budget ina bwetukosaamu okuba nti twetaaga essente ezisingakaawo. Ssentebe w'akakiiko ka Park Mwanga Kivumbi agamba nti ebyuma bino obutakola kyandibanga kyekyaviirako abaana abaazaalibwa nga tebannaba kutuuka okufa wakati w'omwezi ogw'omusanvu 2022 okutuuka ogw'omukaaga 2023. Akulira eddwaliro lino Dr. Evelyn Nabunya aliko by'ayanukudde. Nambe ez'ogenda oziyisa mu mwaka ng'abaana nga 10 tubaze bazeemu awo nga 2 abandi badde wano ne bawona tebalutonze. Noolwekyo twetaaga okuyambako. Asingayo obutono bwe twakacya twetulabiridde yazaalibwa ayinamu grams 5 oba half kilo. Kale abantu bamanya nti bw'ozaala omwana wo nga mulamu mutwale mu Women's Hospital bajja kusobola okumulabirira. Naye abaana abase wansi wa kiremu si kyangu kubalabirira ne bawona, era abo mu biseera eby'edda baatwalibwanga nti olubuto luvuddemu. Ensonga y'ebisale by'eddwaliro lino nayo ababaka baagala etunulwemu kubanga bangi ku bannayuganda tebasobola kubisasula. Tibawuliriza emiwendo egigibwako abalwadde abajja wano mingi nnyo ku muntu owa bulijjo munnayuganda akenenulwamu obusente bw'obutono okusasula omusolo nkiwantayinza kuganyula mu ddwaliro. Audit ejja tulaga nti essente ze bak
kukunganya zebatuli imbi zebalaga mbitabo size bakunganya actually yezo ngalwachi ne batubuza accounting officer anti parliament ye taking over tubawe nga sente zo mbade mukunganya zili bilioni musanvu tubawe na 10 abantu babulijjo tubasindike nga bajje wano nga tebalina tebasasudde kyotakyagala babazeetaaga basobola okuzifuna eriyo abalala abandigambye nti obaka ngende nzaalire oba South Africa oba America wawa nabo basobola okujja ne bafuna services ezo wano. Akulira ebyensimbi ku ddwaliro lino takomye kukuba birayiro kyokka wabula akakiiko kamusindise mu bambega ba poliisi agenda akola statement ku nkozesa ya ssente z'eddwaliro lino ssaako n'okozesa olulimi oluvoola eri ababaka nga bakola omulimu gwabwe. Jumakiriya, NTV Akawungeezi. She knows what to do. Honorable colleagues.